Bwetu wavudao, tu watani kidemu kote ya misana, tuliku Ugandan Lifestyle. Mwebali nyoku wanga mtu gobele, ndine Biva Organic, okuva ku Jesco Beauty Plaza, Beauty Center, opposite New Tax Park, chize waguru wa chichizime cha Jesco. Tuwala yo mkadeo, tuwala yo mwanao, bamuja njabe. Watu wapasinge bituluwaza, eva mireje tulia. Obutamanya kulia, bufisingo tuluwaza. Ate, teweta ganyo gendamu duwa lidongo, solo kujanja viso obutonde. Dr. Richard Senjobe, buyasarao koze saa. Kujesko. Kakati, Bajo Events. Mboza ta, buweduka mkota wela Bajo. Mkulu Bajo, ya komeze doa mkote, unaku ule guru. Je yasanze, omulamuzi Gladys Kamasanyu. Kamasanyu ono, yabadde mu kkooti nga Bajo akomezebwawo. Jukira Bajo avunaanibwa emisango ng'ebiri. Okuli ogw'okulebula nga bw'agenda okuwamba gavumenti yaffe. Kye kisooka. Ekyokubiri ogezaako okunyiza omukulembeze w'eggwanga. Through his vulgar words. Omukulu ono yasibwa ali Luzira mu Kolokooni yabadde awangalira. Guno ogwadde gw'akubiri nga akomezebwawo. Lawyer we, Lord Mayor, Erias Lukwago. Asooka nga amusabira bail omukulu nabe nga adda ebweru wa Kolokooni. Naye munnange bye yatuuse mu kkooti baakamutemye nti munnange nno obadde okimanyi Bajo nti omulamuzi Stella Amabirizi alina okukwasaganya ku nsonga zo ezokkuta taliwe yagenda mu kuwummulako. N'olwekyo nze Gladys Kamasanyu ensonga zino sizikolako. Nguulidde omusango gwo kale oyagala tukuwa ebbeeyiro dde waka naye tekijja kusoboka anti Stella Amabirizi akola ku nsonga z'okkuta. Omulamuzi owa Buganda Road taliwo ali mu kuwummulako. Bwatyo Bajo entegetege ne zimufamba okugenda okumaliriza ng'addiziddwayo e Luzira mpaka nga 11 guno. Nagamba ng'asaaga nti no gavumenti ejja kusiba ekusibe mpola ng'esaaga ekusibe. Ejja kumala ekute ekyo kyo kimanyi. Ejja kumala ekute naye. Bwe banaakuteera ng'ofiiriddwa bingi akasente kagenze n'ebirala. Byebyo naye nga Herod Mayor yagambye nti ayagala omuntu wateebwe kubanga mulwadde ndi mulwadde takyasobola kubeera mu bulamu bwa komera eyo yeetaaga ajjibweyo. Kale katukusabire Bajo n'abakwetolodde olabike nti oteebwa.